tukomyewo program never give up until the battle is over. Tuli mu season, mu season. Tuba nsonyi omukogo season. Katonda tubikulire ekimu ku bintu ebyo tutusubwa ba malaika. Musumba dogamba oti we are created to have or to be in fellowship with God. We are created to be in fellowship with God. That was the purpose of our creation. Yeah. Yeah. And he made the Bible on your fellowship page. You got them yali abuze wa angels abali bagudde ne bagenda kakati ekitundu ekyo space ya 1/3 of angels abali bakoze ki bagudde kakati ne basaawo ki omuntu anabeeranga yali ne Katonda awo ka space ako kaleme kubeera nga gamba mukyalo bwakuno wasa omulala kakireke mugenda okyo kingamba kati fellowship kati netutondebwa netuteekebwako tufaanana Katonda kati nina obuyinza kakati sitaani kyobala atwalana lwaki atwalana lwakubanga twadda mu kifo kye kyeyabaddemu ekyalo kigamba he made him a little lower than angels. Yati agonga already yekengira ebitonde ebitu powerful biyinza okumukola bamalayika kyamukola kati natumaking a little bit lower ninatuwa obuyinza ate over angels as fallen abali fallen n'abaana aba angels ababe nibaire mu fellowship naffe nga tusobola okubagamba tukola ekintu kyetasobola kukola ffe kyetasobola kukola. Angels stronger than us? Yeah, they're stronger than us. Why? They're divine. Okay. Tuli bantu kati bwe tukolera ebintu byetasobola kukola because we are not divine. Kati kiki ekyambaako bwegamba nti with Narokoka he gave him the power to become a child of God? Kati ekyakubeerako wekuba nti angels bakusaabinga bafukanga kabaka aba munafu abaserikale abali n'emmundu balina obuyinza bungi nnyo kubanga kati kabaka mwanga bwe yali adduuse kakati wali omuserikale omu ow'abazungu nga muddu omuyita Andereya Lwandaga n'agenda akwata kabaka nakwata kabaka wa Buganda ate nga naye Muganda ne bamutuwa n'agenda amukwata namukomyawo ng'amusibye mangi bwekyo bukyali kabaka mwanga babaki abantu abo ekisa ekireeta wano bale kunyiiza nkulage nti enju asobola okusiba kabaka ng'aweeredde obuyinza Katonda akati naye ate nga taweeredde obuyinza kabaka yalina obuyinza ku enjo in the case kakati oli omuserikale oyo Andereya Lwandaga singa mwanga yali akyali kabaka yalibadde alina obuyinza ku omuserikale omukola ekintu kyonna ekibiri kyama amalayika baba lwasimanyi lwaki example ezijidde eri mu history y'abawana Uganda ebadde very awesome. Kakati naye tulina ate obuyinza bunene nnyo naye atulaba kati Yesu Kristo baani abanona Yesu abajja bawekirako Yesu baserikale naye nga bebi ani kwabo yali asinga obuyinza bebi yatasobola kwogera ezaliwa kuzaalibwa ninga alina obuyinza ono naye nga ti bali bamaanyi nnyo okumulwanirira ate nga ye mukama waabwe balwanira mukama waabwe bajja ne weapons of warfare guba muggulu kandi nawo olaba abali ku saidi yaffe basinga abali ku saidi y'oli kujjukira kiri mu bayibuli ekyo kati kabaka ekyokubiri kati waliwo n'ebirala bingi byolaba kati bamalayika
Yesu Kristo yayimira n'omusajja oyo yali oli musajja yali mwagala nnyo kumwogerako yali mu ntaana. It was a very good lesson. Lazarus omusajja yali mulalu. Okay. Kati Yesu yali ayimidde mu muntu omubwati. Omusajja yali alemeddwa buli omu nga talimu asobola kumusiba n'enjegere ng'azimenya notya amaanyi gaali mangi nnyo kisusse naye bwe yatuuka awo yafukamira bufukamizi kiki ekyaliwo lwaki bamalayika abamukusanga biri lwaki tebabikola ku Yesu lwaki teyamuwa buyinza lwaki yakwata Yesu namulijja ekigo namukuba eri lwaki lwakubanga abaali ne Yesu nga basinga amaanyi abaali n'omusajja oyo kyebava batandika okwegayirira begayira bwegayirizi waaki tugende mu those pigs which are defenseless ne kati gwe oli defended by angels, so many of them, they're higher than us. Nobo kyandika mu Psalm 91 aliragira bamalayika bakumenga byonna gy'ogenda bakusitula emikono gyabwe oleme kwesala ku jjinja lyonna okidde kakati abamalayika bali na bangi muli bameka legion enamba tesobola kukwata muntu ombwati Yesu Kristo omuntu tesobola. Omusajja ono yali omu naye ng'aliko legion namba era nga wamaanyi nnyo okusinga any human being. Bano be baali bamufuula ab'amaanyi ng'alina amaanyi okusinga any human being kubanga bonna ba human beings abamusibanga ng'akutula enjegere zaabwe. Kakati ku luno ase nabera weekend so much bamalayika abamuliko ne batandika okwegayirira ne bali so strong bakwata embizi 12 namba ne baziyingiramu ne bazidestroyinga nga sitani yajja kutta kuba na kuzikira ne bazibba sitani yabba embizi z'omusajja nanyinizo yali ku lusozi business ne musalira yazibba eriyo business eziko bwezi tujjazibwa abutuliza business ambazibba mubbi sitani agenda azibbira ddala n'azitwala nobanga byokola kaseera kimu akibba n'amaka go basobola okugabbamu omukazi mukyala we nga sitani yagabbye yamubbi omwana bwe bityo kakati n'okuzitta n'azitta kakati because they were defenseless. Lwaki embizi 2,000 zabangwira kubanga zo tekwaliko ba defenders ba angels abali ku Yesu Kristo. That's why we must be trying kutegeera ebigambo biri mu Bible si muwawa ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okusekimu ku muntu kusooka ky'omuntu kuyamba olimene nakubeera self will okidde olikubeera stubborn olidde olikubeera nti you choose your own independent way kwegamba you guided by the fellowship with God. Niba n'abantu breaking their fellowship with God basigala nga tebali defenseless. If you break your fellowship with God, you remain defenseless and the devil attacks you. Just kama ekinsonyi olwaleero naawe kwegamba an attitude of active rebellion. Going active rebellion against what God is telling you. Oh my God. Waliwo Mukama yaŋŋamba ekintu lwakyogera kino. Nze ennaku zino because nakava mu ddwaliro sikyalira bantu ba uncles bange ba aunties baffe bonna abasusi bakyalira nze sikyala kubanga tuli covid time si mulwadde naye baba batya
Iba ndo banga bayira liki. Nzenga sekotia. Ati kati Nzena soko kuchayi wanonga wakanda mutwali. Ati bwasoma. Kati kati wali abantu. Yo chimwe unasoko kujja nonga wakamudwali abantu ndabanja nogano gali yalonyeyo cheyo. Arenga nabonye awonye tasiga. Taona brad. Kati munanga. Naye mukama abantu banabona sigenda yo. Bampita mugenda ku machachi sigenda yo abantu ona abantu ya strong in for my own protection. Yensonga lwaki ndasage sajja wa mulindi. Nyo mukubira kasimu ndo. Anti siminga takwata. Nyamu kugenda ni after some time. Sajja wa mulindi kwanga gowa week ngochama muguya chaona bunyi. Gachaona experience you right. Kati so kugenda mbantu indo haminga yochi your lungs. Na oyindo kuwa abantu abatusako ya control. Ngamukuziko okusigenda yo. Wendo kujja bona ne ojja juli pichipichi. Washikati na yika kati wano. Nze sagenda mchi badde sikyali abantu sikola kini katonda. Yesu yandonda. Simusikoli yakolu gezigezi. Genda okakani. Kati gomuntu abulijjo gwe. Oba njagala ngambe Yesu akunenye. Onyizo tokuma mutogenda yo. Ngayi katonda yanga ogenda yo. Oyogere naye binyine naye. Akani namukolekera. Omusobola. Era gwe tojja musobola. Kubanga fe yatulema. Lwakutuma kumuvuma. Sagala wala muziki ya malaike. Niyo lujja ngenda kubuuza ebibuuzo. Otunyonyo naye kati kadde kwa malaika baffe. Wadde ngamba Yesu ya tumutekereze mu break ngogamba nti gwe tebakwogera kulokoka. Ngogamba Yesu yaje joli buterevu. Was that angelic? Yeah, because angavuddewo ngamaze okugenda maze okuntuma ngamaze okugenda waliwo eyasigala nga akyagana nange ekintu kingamba nga naawe nga simutegeera ngazeeroza nti Yesu yayogana nange ngayogera atya nga mba nkyalowooza kola ekintu gundi ngenkulanga eddoboozi nkapusharinga nga ndiwulira bwenti mu spirit nga mpulira instructions zinga maiti Yesu yakola ki yazimpa. Truly, I think he was giving them to me. Owulidde kati wenakitegeerera ennyo omusajja okugamba Robert Said yes. former teacher n'aŋŋamba bano bakusekeredde obagambye nti olabye Yesu baki abakusekeredde basomesa bannange mpozi yamalako binogenda mu gundi musafuru nga tunywa kacyayi ne babuulira sokodde by the way otu experience enyini nze siko wagiwulira simenya balala akulabikira atya tu experience kubanga nze ndowooza tuli experience ojja kulabawo bwe butangendayo nga masomo gaguddewo ojja kulabawo tugenda mu January tugenda tulira mu January tujja kugenda mu Sonda weemirira nja kulaga wekusewo n'ebifaananyi bw'oyagala nja kuyimirira nayo siyagala kusoba kantu ojja kulabawo nagenda n'abantu serikale b'abapoliisi mwe n'abantu serikale b'abapoliisi omu mufaano gwafaano n'abalala family yange bukina abantu abala mu kyaki ne bayimira wali akulabikira tu experience nayimirira awo nga ntudda mu ntebe weeti ng'eriweeti kati okugambe nikusajja entebe oyo yali omwemu bisenge bibiri awo kati akasenge katono nga linsulamu kali kati kali awo ne bedroom in sitting room kwolumwe nali nsula also mu sitting room kubanga bwe nagenda okukyala awantu wanko wange nokudda ne bamenye akasenge kange ne babbamu ebitanda byange nesiga sikyalina kakati nga nina kusula mu ntebe y'essomero staff room wasulanga mu staff room mu ntebe ya staff room mu ntebe ya staff room abaana gye bakwatanga olweggulu after classes ne bagireeta muki mu sitting room kale mu sitting room awo nenjemwebaka nga nyimpi
nga temalayo length yange bwangu wange kati nga nesawo n'engoma ebigere mbisatu ngoma nelika bulangiti essuuka bazibbye zonna kali kayumbako ne bakabamu ebintu kati ng'abaana olweggulo balina okusomba baleeteta entebe ate nga nenyimpi kumakya ne bagitwala bagizaayo kati ng'olina okukeera ennyo kati alikeddeya nnyo kizeseza nga tojyamu nga ebigere bisako ngoma ng'olwo olina pulaani kimubwongo olusinyisamba oyo pulaani nga kimubwongo awo ekiseera ekyo oluzanga nina kyepali gasomera future nakamu I know at that time I don't believe in long life. Hey! But so much. Long life nga mwajivaako. That's really sazeero sijja kuwa. Bino betusomesa abantu okugana vision ibengera bala. Ayakasibyogera kati ze byogera kati gemaze kola kifayo. Ni wali yasiyogera sana. Wanga. Ega stani asobola okusala ku muntu na I did not believe in long life. Nyo kimanyi kati abatuulirizanga nabo bali awo wali nga tebamanyi future gyeri nga bakivaako. Kucho kwegendereza angels babitunulira mandi wano ndikole kintu asiga kukidamu naye ku machola yo kyenenyeza nga situnako tuka mu covid bakato akamutuka mu katono uramutuka mu ndoza wa 2020 ni pite kanisa yonna Easter why Seri Easter yatigera kubeera kwa batugala bali bajigadde kati awo somewhere around there ngamba boli byaliwo byeno kubeera kati nemba naze ebigere nze buli omuzi namunaza kyakyonna nentuula nemba naza wonna ebigere nikola bubi nnyo katanfi tumanyi Yesu kutubeeraza abantu ebigere nagenda afiiraawo tumalaga kola buli kintu kyonna mala be guided Raba ochude kwa wakowanye kyotegeeza nedda nasala okunaza abantu tumanyi act Yesu yakola ng'agenda okuva nekola ki nemba holy communion olinga asiibwe nga ninga abasiibula abayedi 21 ndwawawo kati rao yali 21 ati nikola n'embaga yo nini abantu bana bakola kiri celebrating 40 years 40 years ngabagamba is a fullness of a generation omulimu bagwedde ngambagamba ebyo ng'ogendo nali nesse that's committing suicide spiritual suicide yes spiritual also committing suicide ngefano okweyogeza the saga kubera nemukaba ne muntu alakati ebito yogera nonsense oyo bwana kutwala onadda ebyo namina nabyene nyadda kati wendi nja kuwangala ozeewo osula ku ngoma so ku ngoma wakati najjaawo ng'ateeka ebitabo byange ng'ozuukuse sawa meke kuna bbiri tegeza wakeeranga nnyo ate nina okusomesa ente balina ogizaayo kati nekwata fana byabaana byaba bingi osomesanga arts art nebisa byoluzungu nebiki ebyo preparing everything ne marketing kibakibirabo bandi amuganda ozekibi yes, definitely yes. Wategera otya nti yeye? Bigamba ingeri gyaliwo ayingidde atya. Kakati ni mweru yerumu. Kikyotegeeza kweyerumu? Nze ndi muddugavuko kuyiye. Ye gwonuga kati ye alinga ba half caste. Okay. Bwati bwali nakati bwali. Olusi omulaba mungu omuddugavu ddala. Nyonya abantu abo bali mu Egypt. Baafuukamu abaddugavu. Okye Abayisirayiri. Baayiruka luvannyuma nnyo.
ne bafuka mu baba obweru bwava mu India obweru bwa Europeans bwava mu India from intermarriages ninga abantu basobola kubeera baddugavu bwebityo batuuka mu time kifo ekimu abantu bawuluzinga mpolampola olwa enjuba kuba nti tewatwala enough sun ne bafuna ne baluzinga melanin eyo melanocyte secreting hormone eyo eddugaza skin y'omuntu nebeera nga tebagirina omulabanga mwe si bwe luddala nnyo nga bamukuba bifaananyi yayambadde ati yali yambadde just atanyo yali yambadde nga kuliko kungulu ka cream overcoat munda nga mulimu akakanzu n'omusipi mumyufu naye bwe yali yambadde bwatyo nayimirawo mwamutegeera nti Yesu no kyasira okumutegeera nti Yesu yaŋŋamba wake up ate nga nali already awake. Wake up. Read Isaiah 60. Go and bring my people back to me. You're going to be a man you know. Tell them I'm the greatest power in all heaven and earth. I'm the greatest power in all heaven and earth. Tell them to leave witchcraft. Basaba kimu wansi. Yeah. N'ensi kitadde wansi, n'eggulu kitadde wansi. Yeah. Tumulaba? Yakata. Tell them to leave witchcraft and come back to me. Olukati has some position higher than those things. Okay. Yensi. Okay. Your witchcraft. I will be with you. Hallelujah. I'm the greatest power in all heaven and earth. Akataraba. I will be with you. Eh? Oh yeah. To perform miracles and wonders by which people will know I sent you. Anangi. Obwongo bwange bwewuunya kyengenda okubeera nga simanyi kyengenda nembulyako mikono gyange era nga ndagamba abantu benabuuza bonabona nga sibalokole nga bonabuuza omulokole ajja kuŋŋamba sitaali yange jogeruna olukole ate waliwo bamanyi abalokole mwalimu abafu gospel abaali bakyaliwo bekwesikwesi ebyenjawulo mpozi eserera amin kati bwogenda buuza omulokole nemugamba ekintu ekyo bujja babeera mu mitima gyabwe bajja kubulya egamba bakoze ebuzi kandi nayogeranga n'abantu otali balokole abamanyi ku bayibuli oli olwambu katoliki christians kandi abantu basamba ekitiibwa bambulya ebintu biri vital kwano nga mamita David Birungi twasoma ne Makerere University yali mu Livingstone Hall twasoma ne Court Kampala nomubulyayi ningenda kuba wali Court Kampala yabeeranga naŋŋamba nti kati ojja kubeera very famous biki naye amaanyi on'amaanyi Katonda agenda kubeera naawe. David Birungi yagamba kati alimu UN eyo gyakola nti nandaga nti amaanyi bwe gali nabikula Bayibuli nagamba Marko nga yali abimanyi yali baali wakanga balokole batyo kakati nagamba wake up yangamba ti Mark chapter 16 verse 17 believers will be given the power to perform miracles. Tunamugamba ebyamagero nti I'll be with you to perform miracles. Nagamba Bible nakirabamu kankikulukuli. Believers will be given the power to perform miracles. They will drive out demons in my name. Kubanga bantumye okugenda okukola ki omuntu byantwalayo omusajja oyo. They will drive out David demons. Birungi atandise okukomentalinga mu Katonda. Kubanga bangambye nti bagamba okuwitchcraft. Kati bagende kuki? Kati nze ntandika okuba saaka amaanyi ga Mukama okulwanyisa witchcraft. Okay. Bayigirize ekyokugendako. Because don't just tell them leave witchcraft. Banakola batya ate bo. Witchcraft fava. Tebabaloge. I'll be with you wherever you go. Kati they will drive out demons in my name.
awo nembe nenkakasa nti I can drive out demons. They will speak in strange tongues. They will lay hands on the sick and the sick will be made well. Kakati nentegeera nti mpeereddwa n'amaanyi ag'okuwanisa sitaani yenna kubanga oli yampadde amaanyi ago alina obuyinza kugone ku nsi. So what is the experience of angels okuva awo gy'ogamba? Kati awo olunaku olunyini olunaku lwaki luli lunyini lweyandabikira. Yeah. Kakati awo olweggulo mukwano gwange ye Saidi Mukatuliki kati yali mu Congo ate nga Mukatuliki yali mu Congo ye cousin wa Patrice Lumumba. Okay. Owe Congo kati nambuulira yambuulira nga mugamba mujja kutegeera kinalabye omubuulira ye nga asabira mu Church of Uganda mbalokole abasaba ku Friday wategedde bana abatutendeeza abo ayinga Mukatuliki yinga Mukatuliki yinga gyasabira ye yasabira mbalokole ba yasabire kati neŋŋamba nti natandika okumbuulyabuulya biki ebyawandiikibwa biki kene nakkiriza kiwala yakikkiriza ati ye ati yali mulokole owa Church of Uganda okidde nga nokwaninga Mukatuliki Mukatuliki yinga agenda mu Church of Uganda mbalokole influences ezo zankwatako nnyo. Tunoonya ki ddiini tunoonya Yesu Kristo ye anoonyangayo Yesu Kristo. Okay. Okidde kati bw'omubuulira yina akubuulira kubanga alina ky'amanyi. Yaŋŋamba nti nategedde nti Katonda nja kulabikidde ng'omaze omugamba era gwe Simeon emisajja mu Falansa ojja kubeera famous. ye takwatibwa bujja n'akamu n'akawadde tout le monde va venir à toi. niba kusanze oyo basema Tout le monde va venir à toi. Tout le monde. Tout le monde. Ensi yonna va venir ejja kujja à toi. Gy'oli. Pembe twogera Obufalansa. Ensi yonna ejja kujja gy'oli. Ombulidde okwolesebwa kufu. Kubanga oyo gw'olina ye ensi yonna emunoonya. Bwatyo bwe yagamba. Nze kani nga gw'ogamba ali mu sapatu ali mu mpale za biraka gwe nzigi osula mu ntebe kati bigere bizika ngoma at that level. Kigeza Yesu asobola kisobola ng'omuntu omusajja yakola prophecy. Yeah, that was prophecy. Ate nga si muntu gwemanyi nti bamualimalokole basebadda bakayanja bakiweweesi si alikuwa nti baali wene okyekinga omusajja busajja naye atabulya na njiri yetabulya njiri kyeri mulokola bulya enjiri naye Katonda amukoseza tuprofesayo in your life ensi ejja kujja gy'oli. And I had found myself ate kati natandika n'okundabirira ange okulabirira n'okusomesa muhambo Yosefu ye n'ensente kati yafuna sente bwenayogera naye I prophesied something greater natandika okufuna sente yakulagula ate naye njogera kyamaanyi ekimbeerako natandika okundabirira nange kati bwe basooka okundabirira first people basooka okundabirira yoyo nange namusabira nnyo nafuna emyawa bingi nnyo kakati omusajja oyo olunaku olwo naŋŋamba ti nze waliwo omukyala gwenjala kufumbirwasa ekyogerako agamba ye alabiddewo ekintu atandise n'okuteekayo request nyambaako nsabira mpase bino byokukola bya counseling bino byatandikirawo abantu ajja gyendi basobola nasabire nfumbire byanalikamu ebyo yarecognizes ekintu asandise okusabirawo kati nako okukizaba nange newuunya nange akusaba omusabira. That was the first prayer request ever in my life. Nangamba njala kuwasa kyali bwe yakwasa mwana bamuta Robina kyali mwana alimdawo tumwana yali asuna musomero lino nga mwagala nnyo n'esambuli ekigambo kyonna tebamwagala basimwagala naye
yasigala ku mutima gwange buli kaseera bamulowoozaako. Mu psychology tukiyita unrequited love. Unrequited love. Okwagala omuntu mu kyama nga tategedde. Unrequited love. Ate nga love eyo tesobola kulekeraawo. Abaina unrequited love Katonda agenda badda mu omusajja n'otandika n'ogenda n'omutunuulira n'ogenda n'obanga oyagala ne gy'abeera otandika n'omuloota nti akuye bwe bityo unrequited love nga bw'atyo yagala n'ebifaananyi bye byonna biwaka yakuba n'ebifaananyi naye nga teyamugamba emyaka 9 ng'amaze emyaka 9 nga tamanyi gy'ali nga takyamanyi gy'ali naye nga kyayagala kyamwagala love ki pasita ati kakati ebyo unrequited bwe wakwata tekutte naye abalala tetukyayina ebeerawo olusi esookubeera mulimu omanyi kati obwongu buno busobola okujjukira ekintu n'okikipinga ddala obulamu bwonna bwonna kati ezzike lyagala nerita omuntu gundi mu zoo yaffe baligula Tanzania eyo ekipu omanyi lwaki ekimpanzi era omukazi omu wali omukazi yali kubaana nga likyali tto kyali kato n'alikuba nkisigala mu bwongo bwezike kati ekisa kyatuuka nga lyeno olwedde mu Uganda Tanzania yaliyadda kakati ezzike eryo neligenda lyaba omukazi afaanana ng'oli nimuyuzayuza nimutta teriri mu katimba lyawujuza akatimba lirimutta lyakangwala nnyo lirimutta negula bakajja I don't know what it did kakati nekyeŋŋamba love esobola okusigala mu bwekyo even hate esobola okusigala mu bulamu bw'omuntu like that ate hate yesinga abantu basigaza nnyo hate okusinga bwanga tulokose Yesu alina okutikulako emigu ekifaana bwe kityo kale omusajja ono yasigalaho love myaka 9 kyenava mugamba Yesu amanyi nani gwenjigako Yesu amanyi ndakamanya only one ebyo ebintu byendaga ensetegeere Yesu amanyi wakamanya olunaku lumu kati mugamba Yesu amanyi because that's angels telling me the message nti Yesu aki ne mugamba next Friday next Tuesday genda post office yali Friday sokola ekyali kyakubiri kino kyali kyakubiri ekyasooka kyali kya mulimu nasooka ekyo mulimu yali ayagala mulimu yasooka kusaba nja kukikola nja kukyogera yali ayagala mulimu wasooka okusaba ne mugamba nti next Tuesday genda ofuna eyo Friday nga bwegenda okuba leero Friday kati next Tuesday omuntu omusatwale nabbi buno bwampaka next Tuesday genda ku post office bw'onaaba oli post office oyo omuntu gwotalabanga okumala ebbanga wanvu gumaze ebbanga watumulaba ajja kujja wooli akukwateko bwanakukwatako akubuulye nti waliwo awantu wetaaga ogenda okukola omulimu era mulimu gwe bagenda okuwa gugenda kubazaamu misaala gyo gyombi ogwemakeri yasomesa ne makeri mu philosophy Makeri University nawo ne waffe yasomesa emirundi 3 onaategeera nti Yesu ali nange era yantumye imagine the first day omulabye ku makya kati tandise okukola ntandise okukola n'amaanyi amayitirivu kati amaanyi ago gavuddebwa gemaanyi gebayita amaanyi g'omwoyo omutukuvu nakategera luvannyuma naye simanyi ti maanyi gavuddewa nawulya bubuuzi nga nina amaanyi mangi nnyo n'obuyinza nga simanyi kyenina afterward tukamujanganyinga nti bayita amaanyi g'omwoyo omutukuvu omusomesa w'eddiini ku Greg Secondary School bamuyita Sengooba omusajja yali omukulembeze wa religious department Greg Secondary School awo ku Yorogoma kati yaŋŋamba nti oyo ye mwoyo omutukuvu naye sikimanyi kyekyo kyenjogereramu n'amaanyi nnyo kakati
n'agenda ku post office yalajja ebbaluwa ze bw'ati mukwano gwe muzaire munne n'amukoonakona bali maze emyaka 3 nga tebalabagana myaka 3 n'amugamba Said badde kunoonya this morning nabadde nnoonya omulimu nengenda omusajja Greek ambassador edduuka liri wali ku yaadi balitanga lijaawo ku yaadi international traders baliyita lijaawo ku petrol station elijaawo ku yaadi nga tunakutuuka wabeeranga Rwanda awo tunakutuuka waliwo mukono gwa left gwa right ovuye no Kampala kati awo nyini mukako emotoka oluguudo olumu lugenda eri kitante baguyita ku yaadi kati awo nemutwalayo that day the Tuesday Friday Saturday Sunday and Tuesday nti omusajja muyigire yagala mukwano gwe nti gwe tulina kuyigiriza kumala leeta mukwano gwo alina obuyigirize kati nalowooza ku Said n'amuleeta olunaku olwo n'anfuula maneja wa dduuka ekyo litunda ngatto mu kiseera ekyo engatto ezaali singa obulungi era ennyingi mu Uganda mu Kampala yakati namuwa n'ebisumuluzo namuwesinzira buli kimu Said n'akaaba najja n'angamba nalabye Yesu wandaze Yesu matakarabrazeteke wandaze Yesu kwani omusajja namugamba nti ofuna musaala ki namugamba nfuna bwe guti nagamba ngenda kubaza mu 3 omusajja yennyini yamugamba Greek ambassador yamugamba kirali mugambye yamugamba batarabrosh yajja straight mu kibiina yanisomesa musomera eddala kwegamba najja mu kibiina nanga mu kifuba nawugana enfuluma nambuulira I've seen Jesus anzenzikiza experience egenda kubeera ku muntu omwatuwuliriza I don't have a doubt kakati munange nakola ki nagenda olunaku lwaddako era nakola ki nakomawo kiki ekimukomyawo ye philosopher agala kakase nti ddala ekintu kyabadde coincidence ekintu kibaddewo nga kibaddewo bubeezi naye nga tejja kuddibwamu naye bwekiddamu nokikola nga kyekimu kitegeeza nti waliwo so guno omulimu gubaddewo bubeezi kiyinza okuba yaba toyinza okulowooza coincidence nayogedde ebigambo nebikwatagana okay nalaliko bigattagatta bibiri byaŋŋambye kati akijje mu divine akitadde mu buntu philosophy nadda nakomawo gyendi naŋŋamba nti kati nambuula ebyalo byonna bibadde njigako yes nemugamba Said wanategeera nti nalabye Yesu wanotegeera nalabye Yesu era genda mu town otambule ova ku makya saa 2 keep time waliwo mikwano gyange bagenda okuwookera nga otambula bali mu ggulu kati ate ntandisa okukugira ebigambo ebintu bali mu ggulu mikwano gyange gobijjawo ebyo ate ze mmanyi oyogera bwogezi njiwe bwogezi Yesu mukwano gwange nomuyita mukwano gwange yajja nakyalya omuntu akukyalisa mukwano gwo okuva olwo yenafuka mukwano gwange ankyalire okunkyalya nandokola nga bwowonya omuntu nandokola bulokozi ye kennyini sigamba nti waliwo omuntu mulala yambulya nendokoka kati mukwano gwange wali mukwano gyange gigenda okuyambako otambula onakulamba naye atambula omusajja onakulamba ku Tuesday yaddako bweyakowa nagenda natuula ku baasi ze Kawanda yalabira Kawanda natuula ku bench awo baasi nejja nayagala ayingire mu baasi ngejjo olwatambudde akooye yakooye lweggulu waki omugamba kutambula nonyera obbina kiki kali Yesu yayagala amutesitinge alabe balina faith
Okay. Namuyisa mu kutambula. Anatambula olunaku lulamba nga anoonya Robina. Bw'amaze emyaka 9 katamulaba kijja kulaga nti yakubuulira gye yatambula. Church logic. Jesus is a logician. You faith you. Tell you faith. Ne Yesu ajibaako ne logic jajo mwava na blessing. What do you mean by that logic? Logic. Tulaba bwe yalaba abantu abapatching ekituli. Okay. Mu nyumba y'omusajja kasolya. Na logic ng'akyo omusajja abantu omusajja yalina faith. Bapatching ekituli. Okay. Okay. Wakati eyo Yesu tumala gasasika walina okubeerawo ebintu byokola ebiraga logic njokkiriza. Okay. Okay. Kati awo wakublessingira. Zoyita actions. Eyo logic yaye. Yesu akolye mu logic. The divine logic ekola bwetyo. Agamba nga bw'okoze bw'oti kola bw'oti. Nika tuna Bible ejjudde ebintu ebyo. Nga bw'omukoze muti temuliyingira mu kimulo kyange. Buli kimu kwegamba kiri mu logic. Okay. Ya Katonda kati okutambula okwo ye logic yamuwesa omukyala bwe yatulansi bwati akooyi yali atambula yekka niye atambula bamalayika yali atambula nabo yolinga Moses bwe yali atambula nabo nga takimanyi bakoleni abantu babivaako mangu n'okutegeera obadde kutegeera babaleke engeri bakolamu ne batambula naye bagenda bafuufiringa ebigambo bitwanyumiza neki ne Saidi kati ono bw'ojja wano nonga njagala kintu nyonzi njagala beereddeko njagala kino kikole kino bafollowinga logic ono akyogera seriously bwe sikimwerewo nalaba nga kimaze ebbanga sikimuwadde anakikkiriza nti nkyasooka okukimuwa oba sikyali Katonda bangi nnyo ababeera batyo bagiving up logic bafeiringa logic eri efeiringa people give up very easy. Logic don't give up until the battle is over. ne bwe sikifuna wendooleza ne bano bonna ne bakifuna nga tokirina tekitegeeza nti tagenda kikola nsigala nkola ki ayinza okutakikola kwamu ekirala ayinza okukuwa ekyo osigala nga ye Katonda mu ggwe sigala Yesu forever and ever aba Katonda mu ggwe. He is the same yesterday, today and forever. Even ebiseera otambulira mu kiwonvu ekyekisiga eky'olumbe siritaka konna gw'oli nange kakati ekyaliwo kyali kyewuunyisa nnyo baasi egenze kwetula bw'ati okutana wabbali bw'ati ne Robina atuddeawo ng'amulina naye mboloke ne baasi naye mulesi naye agenda sayidi y'emu na Robina teacher makatoka zandara brastere namugamba ati wali omusajja yagambye nja ku meeting olwaleero era ntabudde olunaku lamba nga nkunoonya musajja Yesu yamulabikidde 2 weeks ago kati naŋŋamba kati kati nkusanze naŋŋamba nja kuwasala okuwasa amugambira buterere omukazi nakkiriza okumuwasa awo wenyini kubanga mu tayimu eyo omusajja omukazi baali bamugobye mu bufumbo omusajja we yamugoba omusajja yanobera omusajja kati naku gyalimu naye ennyingi nnyo ng'anobye ebbanga ki simanyi naye goolo yali anobye omukazi oba yamaze mwezi oba nga yanobye kati namukkiriza mangu ng'ekintu ekinamugjako kiri ne Robina agaana gesijja kulwawo ate omusajja lwali lulungi nnyo sajja lulaka olungi mwana banyamulinga mwana gwe mwana muwala Mukama yandikoledde ekyamagero ng'olusajja lulaka olungi my God yeah naga asinza kululeka ate musomesa wange ne bajja gindi nibaga mugende mufumbigane ne bakkiriza
ne bafumbiganwa. That's an activity of angels. Angels bagenda touching everything. So bano abakazi abagamba omusajja mbuze malayika asobola okwetingira omusajja n'amuleeta. Yesu Kristo kabaka. Yesu kabaka. Byonna tabikola agala abantu babikola ne malayika. Ye kabaka ye awa biragiro. Kabaka. Kati abamalayika bakoze Yesu yaba abikoze. Yesu yava agamba bye munasabanga byonna nja kubikola. Kitange agulumizibwe mu mwana. Olidde omusana gwammwe gwakenga muki maaso g'abantu. Abantu balabe ebirungi mukola. Bagulumize kitange ali mu omusana gwammwe gwaka. Ffe nga tukola ebyaffe bino omusana nga gwaka nakikubulya luli nga gwaka. Ffe tuba tukola ebikolwa ebyo. Ye kabaka atudde bw'ati ng'agulumira ng'afuuka kabaka. Olw'enkola yaffe butabeerawo abakabaka wa kika ki? Omusana gwaffe gutabeerawo kyaba ngamba arise and shine is Isaiah 60. N'okushininga omusana gwake mu maaso g'abantu. Kati bagulumize kitaffe. Tugulumize kitaffe ali mu ggulu by this light, by this revival mwe tuli. Kati mpita second phase. Revival yegulumiza. Yeah. Bwe musala gwaka. Kati mukola bino ebyokukonya mabagana bikole bya kisirunye ebyo. Ebyo tebigulumiza Katonda akamu n'abantu binsaba bulijjo babasekerera. Ndo kye kingamba tubeerenga tusonyiwa. Bayogera ku musana gwaffe kikyategeeza. Omusana gwaffe enjiri gye tumuwulira n'ebikolo bye tukola ebyamagero bikolo tukola n'enjawulo gye tulimu kuva ku bantu ba bulijjo. Tunatera okumaliriza njagala mpeka experience kana akali mu Yuda nti sitaani ng'ayomba ne malayika nga bayombera omubiri gwa Musa. Ako kaali Katonda omubiri guno ojjuka luli nali ndwadde nnyingi. Ndowooza nti sibanu nali ng'afudde. Balowooza nti nafa. Waliwo ekitundu ekyakyagala nti glory enajja about me nga nfudde ebere ya sitaani nga bakulima nneme kukola nga nvuddewo baliko bagambe nti abadde nabbi wa bulimba. Okiwulire kyeŋŋamba? Bw'ofa wandifudde ekiba kisigala emabega nti abadde muweereza wa Setaani. Kati awo abantu nabalokose bagwe. Kigeza byonna by'okoze tebigenda. Tebina kibikoze emyaka 43. Kaakati nze nange ne mugamba. Lwaki kyali kiti? Lwaki olowooza kyakigenda bwaki? Kubanga nabalaba nga bogeza kutudestroy. Baani? Saga kubakukulira. Nabalaba nga bali under the influence of the devil. Bonna bali babekya Setaani mwalimu n'abasumba. Wabalaba nga oli bulwadde? Site yagundi yakufa oba yakuloota. Okay. Before I went to heaven. Nimala okwalwanyisa ne mbabuuza nti nze ndi mukwano gwa Yesu. Wabalwanyisa? Nabalwanyisa nga n'amaanyi gano gembadde nkugamba ge nafuna from the very beginning. Ngamba nkola bwenti kati nga akola kigabalwanyisa nze ndi mukwano gwa Yesu oli mukwano gwani nga balwanyisa n'amaanyi ago. Bali bagamba kyafe? Nga bagamba afeewo agende yamukudde ki mukifano bityo akoze omulimu okumala nga kiwulidde. Kakati nemugamba nti Katonda yakuwangula, Yesu yakuwangula. Nga njugana angel of death. Wa angel yajja ddala n'angamba namulaba omusajja nnyini nga musajja angel ninga death, angel of death. Gana n'obuleefuleefu ebiti nangamba bakugambye ofudde n'abalanzi nawe okitegeeza. So nga ye atuukiza ebigambo by'abana aboogedde. N'agamba lwaki tofa fa. Ngolaba mu Yuda mu Job mukazi wa Yobu yamugamba kolimya Katonda ofe. Nawe yangamba bakulanze olwedde bakoze ki fa. Nemugamba nti nga bw'oyogedde
nti nfe sikyafudde kati eno ku nsi gundi yange yali 60 ngese wansi ku 60 omuntu aba nga afudde ku nsi eno nene mu ddwaliro nga oxygen ase wansi ku 60 omuntu aba afudde wansi wa 60 aba afudde around there anakubeera 92% and above kakati abaana nga bakaaba ne babikira nabo mu kyalo it was terrible. Intensive, a good year, high dependency. I think the oxygen, with the home dry, but I told oxygen. Katia to not be around here. Okay. Katia, about you, already have been killed out of Magamba. The name Professor Gabalanga, the Professor Kagama again. Can say that a child you catch it. So, Museum, while you got a yama. You. Nchali wera don't tuchali wo akakara brazil I went nti na nti Yesu yakwangula so you can't kill me yakwangula yeah when say ya nini I told you the rest of the story yeah kakati after some little time kuno abana na usanga wayimba kumsi around me nange nzibula bwenti ngiwunyembo amaso gali gatuni gali tigakyala amaso gali eminye ngati inyayiminyi zirabika nantuza byero ndo kyatemi abana bangi bashinyamba ninga bayimba bakakulangira nti biza bwenti bayi luyimba ki zinzange zinjiya ulimba nalukuyimbira munduli ndwera bidde ndogamba Omusai kwa Yesu Mungu kutonya Abu kurukuta Uwani Tolika Omusalaba Awali Okuna kati omwana omusawo ate ndi wange wawawana presidential medical officer yalukulembera bamuyita Derek yalukulembera wenjaga wonawona abeerawo mudwaliro ate ndi wange Derek mumanyi omanyi kakati awo nenkomawo niba mwongera okuyimba ne bayimba okugenda dde waggulu n'agenda waggulu ate nga tewali oxygen muki mu tubes mu cylinders temuli oxygen kati abamuloka weyaawo nebantwala muki nalala hospital kakati ekyo kiro tingolosya nekyayuda ne manya kakati nno tomanyi nti akati ani atwala mukulu tomanyi nti kati testimony yali egenda kwononeka ojjukira eya Musa yali egenda kwononeka sitani yayagala kugitta ngoyo Balamu tokyamba Balamu nti yali munabbi wa Mukama n'egundi ye yafiira ddala totally bwe yabeera nga abuzaabuziddwa somehow ending up what's reported about him is he was soothsayer. So Setaani atya nnyo liigase ayagala abantu abafudde abakatonda bogerweko nga abadde abalogo babiri ku saidi ye Gloria abagitwala so abantu balowooze nti yaloweza Setaani natula tumunye Setaani okay Setaani yali abba bujulizi bwa Musa ekikwewunyisa ennyo wano wetuli enamirembe wavudde abalokole bonna okira kingamba naye oyinza otya okwogerera 2003 nawulire natulira ensi wano yamawulire bakuloli wano bonna bazze ku checking on whether mu church yange mulimu emirambo gy'abafu mulimu owanga and some of the people were preaching these things but locally people were convinced, almost convinced. They would have been convinced because abamu kubaali ogera kusajja bamanyiddwa balokole
buge ebyo kisiru tumya musayi tubya bafu human sacrifice human sacrifice ntufana bityo naye bakubanga nze ntya Katonda sabaddamu natunye Yesu yantuma ne mugamba bino bye bantu mukola bye bino bantu bampite ebintu fana bwe biti kyokka kino mugamba najja n'amaanyi mangi yakola ebintu binene nnyo sigenda kubikola kino binene nnyo abantu nagenda balekera okwogera talina kuddamu kubyogera ebyakola byali byamaanyi kubanga nemugamba nti bino bibantuma mbeere nga mbonabona nabyo oba abantu bakuliriza abantu eri Katonda naye kati abantu boogera bino nabinabekisiru abo banayingira batya mu bwakabaka bwo nawuliriza malayika bamaanyi mteningi baali bamaanyi nebakola bantu basuppressinga everybody buli muntu ekyaliwa ekyali ku biseera ekyo ntya n'okutya nali simanyi nti Katonda asobola okukola ebintu faana bwekyo alinakola ebyamagero bingi nnyo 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 kwanzikano omukyala abantu bajja bangi nga nina okulaba abantu 65 buli lunaku basima naye mu luguudo kakati nga oli akasenka emergency abalwadde nnyo batuusa mu emergency room njaka kulaga kali wali kwenda safu for emergency nali nsangayo omukazi mwana yali amaze emyaka 9 yalekera kutegeera n'okumanyira nti okulaba oba okuwulya yafuka gabe nga talina n'ekimu kyamanyi kiri ku nsi kati yali 19 years old mwala 10 years nga tamanyi kiri ku nsi bamujja busoga eyo kati bamutuuka wali kiseera ebyo nemugamba nti zibula nazibula yogera nayogera nategeera bulungi nti gwani tize gundi nemugamba nti nembuza mama we nti yalwaladde tiamaze emyaka 10 tulina tulina kyebayita cabbage omubiri ogutalina feeling n'emu ey'obuntu kakati nemugamba nti Yesu akuwonyezza era bwetandika okwogera yayogera mu language gyasembayo okwogera nga akyali mwana wa myaka 9 kale kyebo bulungi kyebo nga kyali myaka 9 naye nga ali myaka 19 nemugamba genda situka genda mu kanisa wali lwaza Katonda naye mu kanisa program asigamba olusi amanyi ganzigamu koga ekigambo ekyo nga presence ya Katonda n'ekisa kya Katonda biyitiridde obungi ennyo twagala kumala naye olusi twagala kumala naye no Friday of course temusuba Pastor Bishop Kaisali agenda okuddaka temumusuba kubanga naye Bishop Kaisali mwana wa mutawani wa yali mutena naimba katena mukazi okuskwaya manya ddaka abantu bazema amanyi bamulabe nabo omusajja mulungi nnyo nagenda ko mu kanisa ye nakyewunya nnyo mbeera mutuma okukola omulimu ogwaso entebe eyo nayinja kutandika kanisa eyo entebe kunayi prayer nengenda nenfunayo nengamba abakyala baali awo mu church mugamba ewammwe entebe eyo mbeera nekutandika kanisa kati nengamba Kaisali akulembere kanisa eyo yenye Kaisali nali mutumba gwali mutumba yazannya omuzannyo nazanya bulungi nnyo lwa Christmas yazanya Kaisali ne mutumba Kaisali erinnya lye James Kyonuka so yagenda okuddako Katonda nyawo nga tumaliriza oyo muliza alina amaanyi mayitirivu nas musumanja abantu tubasabire balabeko byamagere byewunyisa wekitegeke kakati zabamu basamanyi bakolenga ne ku TV olusi ekyo kikulu nnyo kubanga ntakibabujjako bakitegeere bulungi kakati okubeera ewala eri nga eri ali eno wansi ne Elisa kuba birani yafuna yali mu contact nabali professor bali abali wagulu Elisa yafuna nga yawulira endoboozi yaki kubanga yalina contact ekirabo kyo kyogenda okuwa kikusembeza ku Yesu Kristo nowa TV nowa chachi nowa Roland
niwakiwewe singa omuntu n'amakage kakati oba close nga osobola okuwulira eddoboozi nga ati mukama akw'omukisa ng'oliwulidde mu matugo ekintu ekyo kikulu nnyo kati nolwekyo ekyokuba maneneyaludde ekintu ekyo nokubategeeza nti okuba siwakusanya is a spiritual thing. It's not business, it's a spiritual thing. Mogenda okufunira breakthrough kitegeeza breaking a barrier yo olina barrier mubadde tosobola kuyitawo ng'enjuba bwebeera mu bbanga nga ebikkiddwa ebire nga tebisobola kuyisa light yabyo enjuba sobola kuyisa light yayo okubiri akati barrier okugijjawo bw'onaagaba ekikolimo nga kibbaawo mukama ngabikulira windows of heaven ebitu by'omuggulu nga bikola ki nga bibikola ki bibikulwanga ofuna emikisa gyotasobola kumalawo nolwekyo mbasabira ekimu kikole mugabe. Ekyokubiri ngenda kubasabira mukwate ku kintu awo bakola ekintu ate bakola ekintu kyokwatako ngaogenda kukigaba kyolinaawo ng'ogenda kukigaba kikwate okyagala nnyo yes naye kiyinza okuba nga ebbaali yayo singa okijjawo mukama ajja ku reasoninga logic ye agambe nti omusajja ono wanjawulo muisirairi wanjawulo nsaba katonda wange awamukisa abantu bonna bakutte ku bintu by'enjawulo ebyo n'abakutte ku tv n'abawandika zi checks n'abaweereza sente ez'enjawulo olw'omulimu gwange okukolebwa bonna katonda awamukisa nga katonda bwe yantuma kyembagambye nti amaanyi mwegali tegagwawo abalalu bajja nebagamba kayi watakyalina amaanyi basiru n'obusiru kubanga kati nze kitwali kyengenda kukola mu nsi okujja kukozesa amaanyi ga katonda kukawokawola all my life. That's what I'm going to do. That's why I'm doing so many things. Even 2 days ago mukazi bamuletedde awo nga yenanya tavaawo nemujjako ebintu kati kantu kebadde avuga atambule nekamujjako nebakatwala nentambula naye nemutwala ku motoka nayingira yekka abadde omulema ali paralyze bwentunya bwenti mutima gwange nga nekirowooza nti katonda agenda kubakolera ekyamagero kijja kubeera mu Yesu Kristo mukama. Amen and amen. Enamba kwe ziri ku screen zitakansanga Miracle Center ogenda kuwa ekiweebwayo ekyo ya MTN nekozeseza code ezo bamusobola zisoma nyizo zisobya naye ozirabye kubanga tetuli ozirabye enamba ezo sindika ensigo basogeramu ekintu nga buli Friday olwaleero ndowooza wamalako akasiza nti kinayogera kyaliwo ekya Saidi namwe mugende next week mutandika okufuna bimwetaaga starting Tuesday. Amen. Ekyo nakiwulidde musoma nga nokyogera kiwedde. Program never give until the battle is over. Tulabagane Monday next week. God bless you. Tubagala nnyo muri Yesu Nazareth. Temusuwa Bishop Kaisari agenda okuddako.